kubanti mbalaga tuyitu batuta ate tuliyingira mu weekend obulamu bwe businga okuba ekikulu naddala ndowoozo beri abaana abawala obangambe baana abawala n'abalenzi yes nate omwana omuwala bakunenya nnyo mu society ngo ina kyokoze okusinga omwana omulenzi ono yagunywa ne gumutuuka ne ku mutwe okitegeera yagunywa n'abivaako ebyokunsi bwe yagwa ekigo ne wiigi neegwa kati kibi nnyo okubanga wagenda oli mulamu mu bbaala ovuddeyo enkeera totegeera mukuvaayo tolina yaddako omunda tolina ngatto wiigi tolina ngozeeyo ndowooza na kakungulu okitegeera kati omuwala ono mwetegereze engatto talina agezaako zirondalonda mu kkubo bwe zigwa there is a possibility nti n'akasawo bambi kakyaweeseweeze kakutte era nakagenda kaluzinga kati omuntu agudde gudde bw'otyo we bakulonda ekkubo omuntu omunenya naawe mbuulira omuntu agudde gudde bw'otyo ne weeswaza ekyalo bwe kikuvunaana okigamba ki I think we just need to be more careful tunywe naye tunywe kyetaagisa munywe kimala mbegayiridde munywe kimala ebintu ebitagenda kuba weebuula ayina ekirala kati batuta ne tebakutuma kugenda kwetta batuta ne baga yes batadde buli kimu naye tebatutuma kugenda kwetta kumalawo bulamu olugugira mu luguudo enoogwa wenno akoyambadde kampi kakati anange simanyi nakumanya simanyi Simanyi bikwasa ennaku naye batolina kyamukolera. Nawe kenyini oli mwana mu oba mwana muwala nga naye tomanyi kyakugamba muwala munno oba okitegeera. So tubeera bubeezi just careful. Kale kansoke mbawe w'akayimba kana kayimba ya Karo Nantongo ne Shiba kalungi kabanyumire nkaweerezaako mwenna mwenna nga just wakoowa bukoyi kubeera mu ntale ezirimu abasajja. Oli mukoowu mu kubeera mu ebyo ebintu manya gundi yagadde gundi gundi yagadde gundi beesigaliza ebintu. Just nkabaweereza sirwana kayimba kasufu.